Apparently, I was told that people create fake social media acts just for what they call they call it status. That I think the more people who follow you, the more money you earn. So they create those fake news against judges for that purpose, because a judge is a person occupying a higher position in society. So if you create something fake and then you get more likes, then you earn money in that respect. So we shall take action. That one I can assure you. We shall not allow our judges, in addition to the trauma they face from cases, to suffer the social media trauma. Oh, one of the major takeaways. Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. If you're younger than the consent age, viewer discretion is advised. Mbalamusizaako basebo ne banyabo mbaniriza wano ku Media Choice Online Television. Erinnya lyange yenze Kankaka Emmanuel Peter. Nkusaba subscribing onyige n'akapeesa ka notification kakusobozese okubanga ofunanga message ku program empya gye tukuteereddeyo oleme kalubirizibwa ng'onoonya omukutu gwaffe. Mu Gwokutaano gw'omwaka oguwedde 2025 nyina omutwe gw'amawulire gwe nalaba ne gunsanyusa. Era singa nalina ekirabo kyengaba ku muntu awandiisa amawulire g'Abannayuganda, ekirabo ekyo nali njakiwa Daily Monitor. Ku mutwe gw'amawulire gwali gugamba nti goodbye rule of law till we meet again. Nti weeraba enfuga y'amateeka munange ndiddamu n'enkulaba. Ng'Abakatuliki bwe bayimba nga basiibula omufu nti siibula omuddu wagende kati, siibula omuddu wagende mirembe. Basebo ne bannyabo enfuga y'amateeka mu Uganda twagisiibula. Omutwe gw'amawulire ogwo gwali guwandiikibwa ku Uganda lwe yasalawo okutukuza kooti z'amagye nti egenda kutwalayo ba civilian. Kumbe bano beetegeka kuwamba buyinza, era omutwe ogwo gulisigala mukulu nnyo mu bulamu bwange. Yenna eyaguyiiya asaana kirabo. Goodbye rule of law till we meet again. Njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo nti olwaleero omuliro gukutte. Bannaffe bannamateeka abeegattira mu kitongole kya Uganda Law Society ekiriwo mu mateeka era nga Parliament y'ekiteekawo, bavuddeyo ne bambalira Chief Justice aliko nti tagenda kubaleetako kamanyiiro. Bassebo ne bannyabo bano nga tebeetemyemu bawandiise ekiwandiiko. Era emikono gy'embalaga egyo kuliko President wa Uganda Law Society. Uganda Law Society kyekitongole omukuŋŋaanira balooyazi bonna gwe solonga aze ogenda mu kkooti olina okubeera memba mu kitongole ekyo. Bassebo ne bannyabo wabaddewo okuggulawo omwaka gw'ebyamateeka omupya. Chief Justice omulonde CJ Dr. Flavian Zeija, ono nga ye Chief Justice eyalayizibwa mu kimpukumpu awo Speed, Parliament yamukakasa Speed, yabadde aggulawo omwaka gw'amateeka omupya. Naye ebigambo byeyogedde nga aggulawo omwaka gw'amateeka tebyabadde bya bukulembeze n'akamu. Yawulikise nga azze kulwana ntalo era ng'alina by'azze okukola. Kugamba yayogeza eryanya eddene nnyo ng'awulira kirabika. Ayina bazze yabadde nga azze okulwana. Buli kye yazze okwogera Chief Justice yazze n'obusungu bungi nnyo. Ekireetawo ebibuuzo bingi eri abantu abatuula mu ntebe zikyasinza obunene mu Uganda. Nkugambye omutwe guli ogw'amawulire gulisigala mulamu, gwali gugamba nti goodbye rule of law till we meet again. Naye omanyi bw'oba ogoba musajja muno oleka mwezi n'akuzza, ono yaboggodde n'agamba mbu ye buli anaamwogerako ajja musiba ku social media, ajja kubasiba, tajja kubatira ku liiso, bisiba ya biki era yakwata mabirizi n'amutwala n'akola ki n'amusiba. Bassebo ne bannyabo
aba Uganda Law Society be bayita aba Radical New Bar bamuwadde warning olwaleero bamugambye ssebo ekyamazima ekigambo kiri nti totumanyiira totuleetako kasunguyira totwereegeramu eddembe ly'omuntu okwogera ku muntu akoze ekibi teriweebwa Chief Justice era tetujja kusirika. Ssemakadde yataddeko omukono nga President, Vice we Asimu Anthony n'aguteekako, Treasurer wa Uganda Law Society Isiko Arthur n'ateekako, Secretary n'ateekako Sali Babu ne ba members ab'olukiiko olufuga balooya mu Uganda nabo bennyini bateekako. Owa Western Uganda Samuel Muhumuza ataddeko, owa Northern Uganda Egaru Emmanuel ataddeko, owa Eastern Uganda Eddie Nangulu ataddeko, n'owa Central Uganda Lule Alexander. Bamugambye totumanyiira ebyo boggolera balala tetujja kubikkiriza. Kansooke mbazannyira ebigambo bya Zeija ebivuddeko entaanya. Dr. Flavian Zeija yazze n'agamba mbu abalamuzi temugenda kuddamu bogerako ku social media. Najja ayogera ekigitu ekyekisiru kyennyini mbu waliwo eyamugambye I was told mbu waliwo eyamugambye mbu abantu abagogera ku social media baagala likes kuba gy'okoma okufuna likes gy'okoma okufuna views. Shame upon you Chief Justice. Kirungi you have access to Muhoozi. Genda obuuze Muhoozi tweets z'akola kuba nayo social media ng'agamba okutta abantu tweet emusasula ssente mmeka. Don't tell us that garbage. Ebyo ebyekisiru Chief Justice yabikugambye bimuddize n'ekisero kyonna kye yagambyemu ebyekisiru. Ku social media tekuliko mbu abantu likes. There is a problem with Uganda basebo ne banyabo. Fena tuli banyivu. Tuwakyaliwo omuntu mu gavumenti nzibi ayiza kutuwa nkola. I'm here to tell the Chief Justice. In the first place genda bawuliriza bye yayogedde naye yazze n'agamba mbu bamugambye mbu sebo Chief Justice ow'ekitiibwa Ssaabalamuzi eyakugambye musiru mugwagwa alabika muguwa ddalu. Genda okonsultinge kamanda w'amagye omubuuze ku following gy'alina ey'akakadde kamu 1.2 million followers. Buli bya posting anti genda kutta gundi nasse bwe bati bannayuganda n'enzitirako bwe bati asasulwa mmeka nga tebannaba kugamba ebyo. Yonna yakikugambye is a fool, is an idiot, talina magezi tategeera. Ebyo mbitadde ebbali kansooke mbazannyire Chief Justice byayogedde. Apparently I was told that people create fake social media acts just for what they call they call it status. That I think the more people who follow you, the more money you earn. So they create those fake news against judges for that purpose, because a judge is a person occupying a higher position in society. So if you create something fake and then you get more likes, then you earn money in that respect. So we shall take action. That one I can assure you. We shall not allow our judges, in addition to the trauma they face from cases, to suffer the social media trauma. One of the major takeaways Basebo ne banyabo bw'atyo Chief Justice Dr. Flavian Zeija bwe yagambye mbu waliwo eyamugambye mbu gy'okoma okuba ne likes ne ba followers abangi osasulwa mbu bw'ofuna ba followers abangi ekirungi wakayingira ofiisi ow'ekitiibwa Chief Justice Dr. Flavian Zeija buuza ffe abamanyi tukubuulire tobuuza basiru kubanga bajja kukuwa ebyekisiru naawe ojja oyogera ebyekisiru olw'okuba omusiru yakuwadde ebyekisiru kati buuza ffe abamanyi. Ask us ffe abakoledde ku social media for a long time osasulwa mmeka ng'olina aba followers. Don't just speak because you came to speak. Njagala okubatwala basebo ne banyabo ku kiwandiiko. Uganda Law Society egambye Chief Justice nti ebyo byoyogera tojja kutumanyiira. Mu kiwandiiko kye bawandiise kiriko ennaku z'omwezi nga 6 February
2026 bamulabudde era bamuwadde ebigambo bino nga bwe ngenda okubibasomera era nga bwe mbateereddeko bonna abasayininze ngenda bimenyamenya gwe munansi atamanyi nnyo bigambo bya luzungu bingi tusobole okutambulira awamu. Omanyi bannayuganda oluvannyuma lw'okuggwaamu amaanyi muleke mbabuulire tewaliiwo saawa yeetaagisa ate kati saawa eno mwe kwenyigira mu kwejja mu mbeera ng'eno. Kati twawambiddwa tetukya respectinga nnyani agamba ki mbu judges occupy a high position in society. I want to tell before I even go to this that as a Ugandan I'm telling you Chief Justice teriyo Chief Justice oba mulamuzi yenna abeera w'amakulu nga tasaavinze bantu obeera w'amakulu nga byokola biyamba abantu but so long as oyamba kakundi k'abo abali mu buyinza nga bo already bali privileged in society toba na makulu naaga eri society era tetukulaba munaaka ne bw'oyambala wiigi ezo wiigi bagamba muzigula wiigi emu omulamuzi gy'ayambala mbwegula miliyoni oba 25 gwe ne bw'oweteeka ku mutwe engule ya miliyoni 25 fe bannansi nga omulamuzi omuntu tafunye saaviisi ejja mu ebyo munansi byayogera gwe ne bw'otukangaza otya ntosobola kutusiba zeyijja n'otumala tosobola. Ona Museveni agezezaako tutta atumalewo tulemeddewo nti ate gwe no temugenda kututiisatiisa no ekyo tetujja kukikkiriza. Nedda ssebo turespectinga nnyo omuntu akola ekyo ekiri mu mandeeti ye okuprotectinga abalamuzi ku social media abantu boogererako ebyo ebiba bibikkiddwa byemba musisa ate twebaza nnyo aba Uganda Law Society okubeera ku saidi y'abantu. Meanwhile nga Chief Justice Holdings okuggulawo mwaka omupya Uganda Law Society ya boycottinze ensonga ze bawadde ziri nti tetusobola genda mu baludda lulamuzi nga bafuuse accomplices to the regime enyigiriza abantu. Aba Uganda Law Society balumiriza ekitongole ekiramuzi omuli Chief Justice Flavian Zeija nti saawa eno kakati bamilitarize judiciary. The judiciary has been militarized. Kakati baboggoka nga basirikale ssebo tebakyali bannamateeka. Mu bigambo ebingi nga bwe ngendo bibazanyira bano baakoze nabo omukolo ogwabwe ne boogera nti bo bagenda kubeerawo ku lw'abantu so si ku lwa state so si ku lwa kugulwa era bo omukolo baaguboycottinze ne boogera ebigambo bino nti essiga eddamuzi amakomera gajjudde gabooga abantu tebakyalina ne weebeebaka tebeekyusa wabula lyo liboggoka buboggosi kwongerayo bantu mu makomera abaali badde banguyirizaako abantu ne bafuna obwenkanya nga n'abasinga essiga eddamuzi terikyetengeredde abo abali mu buyinza be balikozesa n'omuntu asembayo okubeera omutono saawa eno ng'alagira omulamuzi n'akola kyalagidde bassebo ne bannyabo bano bamugambye amakomera gajjudde emisango tegiwulirwa basiba n'abatalina misango. Kakati Chief Justice oba oboggokanga oboggokamu kyomwo kyova olaba ffe bannansi mwambala eziwiigi era bassebo ne bannyabo bano ng'oggyeko eparalero omukolo gwe baakoze emabbali because they were saying bo baakoze omukolo gwabwe okujjanjulira bannayuganda nti ye lifeline esigadde ey'amateeka ku saidi y'abantu tebasobola kukola era n'omulamwa gwabwe gwabadde nti tugenda kukola tutya tugenda kukolera emirimu gyaffe tugenda gikolera tutya mu gavumenti eyawambiddwa amagye gwe gwabadde omulamwa tusale magezi tugenda bannansi bayamba batya mu gavumenti eyawambiddwa amagye. Kantandike ekiwandiiko kino byonna tugenda bifuna mu programu emu bassebo ne bannyabo mukalire. Kaakati ekiwandiiko kigamba bwe kiti ennaku z'omwezi nga 6/2/2026 the Uganda Law Society issues this public statement in response to the remarks by the incoming Chief Justice, Honorable Justice Dr. Flavian Zeija, particularly those expressed yesterday during the ceremonial opening of the new law year 2026, where he indicated an intolerance for social media commentary perceived as insulting or traumatic to judicial officers. Ekiwandiiko kino ekiwandiikiddwa nga 6/2/2026 ekitongole ekitaba bannamateeka Uganda Law Society
yeno statement yekiwadde nga kigisinziza ku bigambo bya Chief Justice Saabalamuzi Honorable Dr. Flavian Zeija naye okusingira ddala ku ebyo bye yayogedde ku mukolo ogw'okuggulawo omwaka gw'ebyamateeka omupya 2026 we yagambidde nti tajja kugumiikiriza bantu boogerera ku mitimbagano gy'awamu giyite social media gimugatta bantu era nti yabirabanga okunyoomoola oba okuvuma saako n'okukabasanya mu mbeera y'entegeera abalamuzi. The Uganda Law Society reaffirms the fundamental principle that judges, like all public officials in a democratic society, do not enjoy any special immunity from criticism, caustic commentary, or even outright insult on social media or elsewhere. Basebo ne banyabo Uganda Law Society egamba eyongero kakasa reaffirms Uganda Law Society reaffirms the fundamental principle nti eyongero kakasa abalamuzi nti tewaliyo muntu yenna akola mu government office mu nsi ezifugirwa ku nkole ya democracy oyo mbuye nga tayogerwako tagambwako tebamukolako komenti nti era tavumwa naddala ku mikutu gya social media oba ewantu ewalala wonna si ku social media wokka. Basebo ne banyabo ekigambo ekyo kirina mu bigambo biri bold. Teriyo muntu yenna ng'akola mu government office oba bw'oba togisobola girekeewo nga toogambweko tebakuwandiikeko tebakukubaganyeko birowoozo oba ku social media oba ewantu ewalala wonna. Ebigambo bino bigenda eri Flavian Zeija bannamateeka bamugambye nti tewaliyo tolinawo osinzidde totutiisatiisa tokanga bantu. Wulira basebo ne banyabo. Freedom of expression as guaranteed under Article 29 of the 1995 Constitution of Uganda and reinforced by the Uganda's international obligations, including the African Charter on Human and People's Rights and the International Covenant of Civil and Political Rights, protects robust, even offensive public discourse about institutions of state power. Bano teboogera bwogezi bamugambye nti akawaayira aka 29 aka Constitution ya Uganda eya 1995 saako n'amateeka agafuga Africa ne bakwotinze African Charter ku ddembe ly'obuntu n'ery'abantu bonna awamu era n'emirembe gyabwe ne bakwotinze n'amateeka g'ensi yonna. Tewali we gwogerera era gawa abantu emirembe gyabwe okweyabya oba mu ngeri ki okwogera kw'ebyo ebibaluma naddala eri abantu abalina obuyinza obwa government state power. This includes the judiciary, kino kitwaliramu n'abalamuzi. Public officers, especially those exercising immense authority over civilian liberties, lives and property, must tolerate a higher threshold of scrutiny and unflattering commentary than private individuals. Nti bw'ogeraageranya omuntu wa bulijjo atakola mu office za gavumenti ye waddeko naye bw'obeera okola mu gavumenti olina okukkiriza abantu kwegamba ate gwe abantu balina kwogerako nnyo kubanga oba okutta obuyinza obusalawo obulamu bw'abantu buddukanyizibwa butya. Kati ng'essiga eddamuzi lisalawo obeewo oba oveewo. Abalamuzi mu Uganda balina n'obuyinza obusindika omuntu ku kalabba. So n'olwekyo bannansi ate omuntu alina n'obuyinza obusobola okumalawo obulamu bw'omuntu gw'ate balina okukubaganyako ebirowoozo mu ngeri ey'amaanyi ennyo bwe weegeraageranya n'omuntu wa bulijjo. Basebo ne bannyabo sinze mbyogera biri wano mu kiwandiiko era Flavian Zeija wawalampye bannayuganda bonna tekyakomye bukomi gwe kwogera kubanga nabo protecting abannayuganda balina enganda n'emikwano ate nabo tebaatuuka okuwoleza bisolo. Emisango tebasala gya nkima oba mbizi, emisango basala gy'abantu. So n'olwekyo bannansi balina okwogerako kubanga mmwe musitudde n'obusobozi obumalawo obulamu mmwe mwekka abakkirizibwa nga mukikolera mu mateeka abalala tebasobola kukikola.
kakati ebbaluwa eno eyongera n'egamba nti resorting to threats of intolerance all legal action against such expression risks killing legitimate critique and eroding public trust rather than protecting judicial dignity. Gwe bw'oneewanika n'ogaana abantu okwogera ku nsobi oba okweyabya mu ngeri yonna ku kitongole kyo, kino kiteekawo obutali bwenkanya eri abantu abalaba ebitagenda bulungi mu maaso era kimalawo obwesimbu saako n'okukkiriza abantu kwe baba balina mu kitongole thaani okukuuma ekitongole eky'obulamuzi. Mu kiwandiiko kino bassebo ne bannyabo Zeija abuulirwa bannamateeka bamugamba nti gwe buli lw'onaggala emiryango mbw abalamuzi simanya nga bw'agambye mbu bafuna stress mu misango ate ne bagattako ebya social media, weewaawo bano bamugambye nti nedda bw'oba tokisobola ekifo wano ekifo ky'otuddemu bino bye kisaba era olina okukkiriza nti olina okubiwulira. We decry the apparent resort by elements within the judiciary to political weaponry drawn from colonial era laws such as the common law of crime, scandalizing the court, criminal libel, and other aspects of the penal code, and recent instruments associated with authoritarian control such as the Computer Misuse Act and the Data Protection and Privacy Act. Bano bamugambye nti aga amateeka g'oleeta ag'ekisibira mu bbwa g'abafuzi b'amatwale ogezaako kujjayo ku kwotinga mu byaliwo edda mu by'abafuzi b'amatwale. So tuvumirira twewuunya omuntu nga n'abafuzi b'amatwale baagenda dda bwe mutandika okuleeta amateeka agaaliwo ku bafuzi ab'amatwale, abafuzi abazungu abajja okulinnyirira abaddugavu. Muno mwe muli etteeka lye bagezezzaako okugamba nti lino ery'okulinnyirira mbu kkooti, n'ekirala mbu okwogera ku muntu criminal libel, okulebula omuntu, mbu ate ekirala okukozesa obubi kompyuta, saako muno okujjayo ebyama ku muntu, data protection, ge mateeka ge basinga okwesibako. Bassebo ne bannyabo jjukira bw'obeera oli mukozi wa gavumenti, lwaki walyetaaza obulamu bwo bubeere bwakyama ng'ate osaavinga ffenna abangi. Omuntu yenna akola mu gavumenti obulamu bwe butunulwamu era okwetooloola ensi zonna zigamba nti omuntu asasulwa ssente bwe ziti, abamu bamanya nti n'okusulaasula wano emmotoka alina kuvuga bweti such that abantu bageraageranya omuntu atuddemu buyinza oyo takozeseza bukubi woofiisi ye kusobola kwegaggawaza, kuba oli waddembe okugaggawala tekigaanibwa, naye ng'oli eno mu bantu ba bulijjo ng'okozesezza amaanyi go so si lukujjukujju na kifo ky'obeeramu. Kaakati bano bamugamba nti ebyo tebijja kukola. These tools, often wielded to silence dissent, are incompatible with modern independent judiciary in constitutional democracy. The path forward cannot lie in the surveillance of online speech, image, curation, or punitive measures against critics. Such an approach would only worsen the perilous political transition Uganda is undergoing, one marked by contested legitimacy of state institutions, including the judiciary. Bassebo ne bannyabo ekiwandiiko kino kimugamba nti ebyo by'okozesa ng'ebyokulwanyisa eri bannansi, jjukira nti gavumenti gy'olimu nayo etankanibwa okubaawo kwayo mu mateeka. Abantu tebagikakasa nti oba eriwo mu mateeka. Kaakati bw'otandika okukozesa ebintu ebiri mu makooti mu nsi ezifugibwa demokulaasiya, n'otandika okozesa ekkooti etandika okulondoola, okuketta abantu biki bye boogera ku social media, kino kijja kuleeta eddibu ddene era kijja kwonoona kuttattana ekifaananyi ky'essiga eddamuzi. Eno enkola gy'otandiseewo such an approach egenda kwongera bwongezi munnyo mu bbwa, egenda bwongeri kwonoona bintu byabufuzi already ebibi. Ebbaluwa eno emutegeeza nti wojjidde already ng'ebintu bibi mu ggwanga Uganda. Abantu bakayanyira ebyobufuzi, tebeekakasa gavumenti mwoyogerere oba nayo ntuufu. Kaakati bw'otandika okuleeta ebyekisiru bino,
ogenda kintu kyonoonera ddala naddala essiga eddamuzi. Kaakati obsession kitegeeza ekintu ng'okiremeddeku, ekintu kyolemeddeko ennyo. Obsession jazze nayo egenda kubyonoona. Bassebo ne bannyabo, an obsession with policing online narratives threaten the very legitimacy the judiciary claims to uphold, turning it from an arbiter of justice into a participant in a fray of power politics. Nti guno omuze gw'okwagala okulingiriza buli kimu ekiri ku online. Abantu bagamba ki buli kimu kye boogera ku online. Kiteekawo embeera y'okutiisatiisa eri essiga eddamuzi, era kifuula essiga eddamuzi nti likyasobola kwetengerera kusalawo, wabula nalyo lizannya byabufuzi. Liri mu byabufuzi ebyekifiiriza ebyokunyigiriza abantu. The judiciary, kino nno kirinamu bold letters. The judiciary must refrain, the judiciary must remain an institution of the people and above the political fray. Bassebo ne bannyabo essiga eddamuzi lirina kubanga ly'abantu ate nga liri waggulu w'embeekulo y'ebyobufuzi. It derives its authority not from coercion or enforced reverence, but from impartiality, competence, timelines, transparency and incorruptibility. Nti amaanyi g'essiga eddamuzi ge lirina gava so si mu kukaka bantu, so si kubakaka kukkiriza mbeera, naye okuva mu butaliiko kyekubiira, mukola ebintu mu ngeri ey'ekikugu, ate era okukolera ku budde ng'otuukiriza, okubeera abeerufu n'okulabika nti tebagulwa. Awo we bajja obwesige bw'abantu. Kaakati kino kirina mu red, birino bibadde mu black omukwafu, bold black. This is bold but in red. We urge Honorable Justice Dr. Zeija to abandon any declared or implied policy of bellicosity towards court users, litigants, lawyers, and the broader public. Such an approach echoes the less admirable aspects of his predecessors' tenure. Kino kigamba bwe kiti nti tukukoowoolako Honorable Justice Dr. Zeija okomye bunnambiro to abandon any declared implied policy of bellicosity. Bassebo ne bannyabo bamugambye kyokkozesa eryanyi eryo ery'ekika ekyawaggulu kwegamba okwepikira abantu okubayisa obubi. Bellicosity kitegeeza omuntu akozesa lyanyi eriyitiridde kwegamba azze n'akasunguyira akatagambika, azze awulira ng'akijjudde. The policy of bellicosity towards court users eri abakozesa kooti, litigants, abeetegereza ensonga z'amateeka, bannamateeka, naffe ffenna abali wabweru w'ekkooti, public. Such an approach echoes less admirable aspects. Tibino bw'obikola ojja faanagana nga gwe wasikidde byeyakolanga ebyali tebyetaagisa. Thin-skinned reactions, intemperate responses, and at times questionable competence in managing judicial reforms and public perception. Bassebo ne bannyabo nti entegerayo ey'amateeka ya Dr. Zeija bw'aneesiba mu kwekaka okulwana entalo nga abaddewo z'abaddemu, bajja mulaba nti entegerayo ey'amateeka eri ku lububi nnyo. Thin-skinned reactions kwegamba teyeebuulirira ate ye kennyini byaddamu tabyerowoolerezaako, intemperate responses and at times questionable competence n'okubuusabuusa ku ngeri ey'okuddukanyamu emirimu. Kwe kugamba abantu bajja mubuusabuusa nnyo ng'alekerera ekimuleese n'ateeka amaanyi mangi nnyo ne yeepikira nnyo ku by'okunoonyereza kuba mwogerako ku social media. Should the judiciary persist in treating critics as enemies rather than stakeholders, the public may increasingly treat judges as politicians. Nti bw'ona alemerako ng'abakugambako batwala nga balabe bo
ng'okuggyako ng'ate abantu kibakwatako n'obayisanga abalabe mufo ky'obbalabanga abantu b'oyina okuweereza. Abantu ffenna abali mu public bajja kutunuuliranga munnabyabufuzi, tebajja kulabanga mulamuzi. The outcome would be that outcome would serve neither the bench nor the nation, and the results further that outcome would serve neither the bench nor the nation, and the results further erosion of respect, heightened cynicism, and the diminished institutional authority would be deeply unwelcome. Ebigendererwa ebyo eby'omunda eby'okwokulubesa byoleeta empolampola cynicism nti byogenda okujjamu kwe kunaabuula okwerawo ekitiibwa ky'essiga eddamuzi, era abantu bajja kulowolereza nti olina ebigendererwa eby'omunda ebitoogerwa. According to the Inspectorate of Government's Cost of Corruption Report of 2021 and other credible sources, the reputation of the Ugandan justice is currently synonymous in the public mind with corruption, coloniality, opacity, incompetence, lethargy, favoritism, cliquism, and repeated calamities. Ekiwandiiko kigamba nti okusinziira kwa lipoota ey'obuli bw'enguzi eya 2021 n'ebitongole ebirala eby'ensi yonna ebyesigika biraga nti nno essiga eddamuzi ly'omu Uganda liri lya nguzi, lyefuulanga abafuzi b'amatwale, kwegamba lifuganga abazungu abafuzi b'amatwale, teririimuko mazima ddala bwerufu liryopeeke. Ekyamazima ddala bannansi bwe batyo baliraba liri very incompetent okusinziira kwa lipoota, era weewaawo lirina kyekubiira, bakola obubondobondo, ate ebintu bino tebabikola mulundi gumu, bamala ne babiddiŋŋana. Repeated calamities for ordinary citizens seeking redress. Eri bannansi bonna abeetaaga amazima, ekisiga eddamuzi balirabanga liri lya nguzi erijjudde kugamba likozi lya ddiiru, balirabanga lyakyekubiira, teriwa abantu bwenkanya. So bw'atandiikiriza ebyo bano bamujjukiza. These perceptions are not mere social media inventions. They stem from decades of documented challenges, including delayed judgments, perceived executive interference, uneven application of the law, and access barriers for the poor. Bino byonna byonna ebyogerwa kusiga eddamuzi si social media yebikoze. Bano bamugamba si social media yebireese, nedda. Abantu abeetaaga obwenkanya babalabanga abantu abakwatibwamu abo ab'obuyinza nti amateeka temugakozesa kyenkanyi, mulinamu abaana n'ebyana, kwegamba n'okugenda okufuna obwenkanya mu mateeka nakyo mwakiteekerawo road block oba ebizigiro oba muyinawo emisanvu mingi gye muteekerawo wakati w'abantu nammwe gye balina okukima obwenkanya. Kaakati kino kireetedde abanaku okubanga tebasobola kufuna bwenkanya mu system ya bulamuzi. Much work remains to rebuild credibility before any member of the current judiciary can credibly claim the moral high ground from which to lecture the public on decorum. Nti mukyayina bingi nnyo ebyokukola bingi nnyo okusobola okujja abantu obbabanja okubeeyisizaako obulungi. Wano Ssemakadde awandiika n'olukiiko lwe nti essiga eddamuzi terigwanidde yadde okusaba nti nno liteekebwemu ekitiibwa kubanga lirina omulimu munene nnyo ogw'okweddaabulula ku bibi ebingi bikoze abantu abawansi naddala abanaku nga tebannaba kujja kubanja abantu nti mutuwe respect. They have a long journey to go. Basebo ne bannyabo kiwandiiko si byange nze mbirepresentinga
Much work remains to rebuild credibility for any member of the current judiciary can credibly claim the moral high ground from which to lecture the public on decorum. Basebo ne banyabo, we call on the Chief Justice and his colleagues to focus on professionalism, efficiency, and substantive reforms, clearing case backlogs, ensuring merit-based appointments and promotions, enhancing accountability mechanism, and demonstrating independence in politically sensitive matters. Kakati Chief Justice bamukowoddeko ti mu kifo ky'okudda mu bya social media fokasinga kusiga eddamuzi okola emirimu gyayo mu ngeri y'ekikugu, fokasinga ku balamuzi abo okola emirimu gyayo mu ngeri entuufu oba engeri ematiza efficiency. Teekawo enkyukakyuka mu mateeka ezirina amakulu, clearing emisango emingi egibadde mu makooti gisalibwe, making sure nti okusinziira ku appointments ezikolebwa mu balamuzi n'abo bemusindika okugenda okulamula kisinziira ku maanyi muntu g'akozesezza, si ku byabika na byabufuzi mu mpendyeko. Making sure oba weekakase nti okusuumuusa abantu okumujja ku ddala erimu ogenda ku ddala abaakigwanidde, era teekawo enkola abantu basobola okuyitira okukakasa nti essiga eddamuzi lisobola okwetunulamu mu ensimbi zisaasaanyizibwa zitya, ate era teekawo olage nti essiga eddamuzi lyetengeredde, bannabyabufuzi tebaliyingiramu. Praise and respect will follow demonstrable improvement. Praise and respect will follow demonstrable improvement, not demands for it. Tyokuwaana, okusuuta, okulaba nti oli wakabi bijja kujja ng'otaddewo enkyukakyuka, so tobyesabira. Sooka okole enkyukakyuka, baako ebintu by'obaako by'okyusa abantu balyoke bakuwaane, so toweebanjiza kukuwaana. The bar and the public will know when and whom to commend. Nti bannamateeka n'abantu ba bulijjo bajja kumanya di naani gwe basobola okussaamu ekitiibwa oba ani gwe basobola okusiima. Such recognition cannot be forced through warnings or suppression. It must be earned through consistent, courageous and people-centered adjudication. Togenda kutiisatiisa bantu olowooze mbu banaakutya. Nedda. Togenda kutiisatiisa bantu olowooze bw'olwo ojja kufuna ekitiibwa. Nedda. Togenda kutiisatiisa bantu nakubaweereza bibatiisatiisa olowooze mbu banaakuwulira. Kyusa ate olage nti nno ekiseera kiwanvu tageti yo yakukyusa, beera muvumu era kola ebintu ebireeta obwenkanya nga bisaavinga bantu si gavumenti. Cognizant of the above, the Uganda Law Society, through its radical new governing council led by President Isaac Chimaze Semakadde, stands ready to engage constructively with the judiciary on reforms that strengthen the justice delivery. We insist on the return of the first principles. The judiciary exists to serve the people, not to be shielded from them. Uganda Law Society emugambye nti ffe tuyimirirawo n'essiga eddamuzi nga liriwo kuweereza abantu, so si essiga eddamuzi eririwo okwekebwa okuva eri abantu beriweereza. Ku lwa Katonda n'ensi yaffe ffenna, nnaku z'omwezi 6 Ogwokubiri 2026, Isaac Chimaze Semakadde, Asimwe Anthony, Isiko Arthur, Salibabu Samuel Muhumuza, Igalo Emmanuel Edi Nangulu, Sakolule Alexander be bakiikiridde bannamateeka abalala. Mu kiwandiiko ekyo bassebo ne bannyabo tekyakomyawo. Kambeereko obutambi bw'embazanyira ate bo boogera biki. I want to appreciate the Uganda Law Society nga sinagenda eri ndi weewaawo ffenna tuli mu kunyigirizibwa ne balooya abantu nga tebanafuuka bannamateeka. Era tusuubira nti n'okutulugunyizibwa saako n'okuwaŋŋangusibwa nga pulezidenti wammwe bwali muwaŋŋanguse tebigenda kukoma leero. Naye ffe kye tubeebazaako mwasoma ate mwasoma kuyamba bantu. Mugenda ku practicinga mutya amateeka nammwe mukole ssente mu mulimo gwammwe nga gavumenti
tekkiriza nfuga y'amateeka. Bassebo ne bannyabo, luno lwe lutambi lwa Deputy President ku bye yayogedde eri bannansi. Ebigambo ebirimu bigamba nti abantu banyigirizibwa batulugunyizibwa, ffe nga bannamateeka ffe essuubi lyabwe, era tusazeewo abantu tugenda kubeera ku ludda lw'abantu so si ku lw'abanyigiriza. Kambazannyira ebigambo ba Deputy President wa Uganda Law Society omukulu Anthony Asiimwe. Currently operates in an environment heavily overshadowed by excessive militarization, where military forces and militarized tactics increasingly intrude our civilian justice processes, democratic exercises, and an independent practice of law. The government is imposing state of emergency-like measures nationwide, citing national security as an excuse. But this is being done without the necessary constitutional and statutory checks. You may recall the recent shutdown of the internet and social media, which had catastrophic effects on the delivery of goods and services to the people. Meanwhile, the office of the DPP and the courts seem complicit in this move, as recently seen in their draconian handling of cases like the blanket sanctioning of trumped-up charges, the blanket denial of bond, bail, and habeas corpus for protesters and government critics, and the routinization of delay in fixing cases challenging government-initiated restrictions on free speech, public gatherings, and other human rights concerns, resulting in effective approval of authoritarianism. These actions by justice, law, and order institutions suggest a pattern of rubber stamping excessive decisions rather than acting as an independent check on power. During the recently concluded elections, this unwarranted militarization manifested starkly through the widespread deployment of military personnel in what should remain purely civilian and democratic spaces. Lawyers alongside ordinary citizens faced unlawful arrests, violence, intimidation, and coercion. Prominent human rights defenders have been systematically targeted. NGOs and CSOs arbitrarily suspended. Activists arbitrarily arrested, detained, assaulted, and are now likely to be tried in military courts for performing their professional or civic duties. And these are actions that undermine the independence of the bar and the rule of law in the country. The Uganda Law Society is right now dealing with an alarming surge in enforced disappearances, abductions, extrajudicial killings, and prolonged pretrial detention. This follows reports of thousands of arrested around the elections and tens of hundreds summarily executed, often in military-involved operations, highlighting a growing concern over human rights abuses. At least you've seen the CDF post about this, talking about the arrests and the killings, though what we may not be sure of are the numbers that are being mentioned out there. There's also this major challenge of denial or severe restriction of bail. We all know that bail is a fundamental constitutional right, and now it has become routine, transforming it from a norm into an exceptional privilege granted sparingly, prolonging suffering for detainees and their families. This has caused many Ugandan court users to wonder and complain angrily. What are lawyers for if courts won't listen to them or adhere to the basic principles of law, such as the right to bail, preferring instead to adhere to state expediency or convenience? And this has been a daily routine. We are learning
that right now, getting bail from any court is a privilege of a few. Courts are being used by the state to punish civilians. It's almost impossible to get bail, even on the simplest of the cases, because the excuse usually is it's a political case. There are orders from above. Yet we talk of an independent judiciary. That's what the Constitution says. That's what is envisaged in the Constitution. But what is the reality on ground? And this worries us as the bar, as the National Bar Association. And it should also worry the citizens. This has further exacerbated the problem of prison overcrowding, which has reached crisis proportions, exacerbated by the police to prison pipeline that funnels large numbers into extended remand without timely court conclusions, compounding inhumane conditions and violating rights to speedy justice. Just yesterday, I was speaking to someone who came out of detention and informed me that on the day of election, the 15th, the prison where he was detained was filled beyond capacity, that they couldn't even sleep. There was no way. People were just brought and sent in. They were just pushed there. That's the situation in the prisons, which are already overcrowded. Unfortunately, these people are taken through the court process, through police, DPP, courts, automatically remanded. The other big issue is militarization of justice, which in itself persists through attempts to prosecute civilians in military tribunals. As recently seen in the inauguration of office bearers at the General Court Martial, despite a Supreme Court ruling against it, entrenching repression, denying fair trial standards, and intimidating legal practitioners who defend dissenters. Another troubling issue is the shrinking civic space in Uganda. And you may also recall that 2 days to the national election, that was on 13th January, the NGO Bureau suspended the operating permits of several civil society organizations under vague claims of national security. That has always been the excuse. To date, these suspensions remain in force, effectively silencing organizations that play a vital role in governance, human rights, and public accountability. These are attempts to intimidate, weaken, and silence civil society, whose role we all understand very well. These are not isolated incidents or abstract policy concerns. They represent lived traumas, shattered livelihoods, terrified families, eroded community trust in justice institutions, and a chilling effect on lawyers' willingness to take politically sensitive cases. I believe most of our colleagues shun away from taking part in some of these cases because they will be victimized, because they will be considered to be part of that. And this has killed legal practice in this country so badly that lawyers also tend to go in hiding because of what's happening. The statutory mandate of the bar to advise the public on legal matters and uphold the rule of law compels us to speak plainly. And this is what we are doing. Uganda's excessive militarization of civilian and judicial spheres inflicts deep, systematic harm on human rights, democratic integrity, and the legal profession's ability to function independently. And this is what we have to say, that there are no easy fixes for this mess. Only a radical new bar can step up and kickstart proportionate resistance and resilience efforts.
and today's dialogue is the starting point. We should stop pretending, holding events where we're just cutting ribbons and smiling and eating and enjoying, when Ugandans are actually out there suffering and they are looking at us. We are their only hope. If the justice sector cannot protect the citizens, then who will protect them? At least with the basics. Now, the second focus of today's program is the launch of the Uganda Law Society's Election Observation Report, a product of extensive national engagement and professional commitment by our membership. In these recently conducted general elections, several ULS advocates, whom we shall recognize and we do appreciate, including myself, should clap for me, were accredited as election observers and deployed across different regions of the country. And this role, the observation role. All right. Basebo ne banyabo ebigambo byabadde bingi. Ne mu bigambo ebingi ebyo nyina bye nabalondeddemu ebyo nga bannamateeka bagamba nti okusinziira abantu battiddwa mu kalulu, babanoonya tebabalaba, buli kimu kyabadde mu magye, tewakyaliwo kyabadde kikola, essiga eddamuzi lyafuuka lyakyekubiira, emisango balwawo gitegeka. Fixing hearing has become a problem. Kakati essiga eddamuzi ery'ekikula bwe kityo ate mwe muva omusajja aboggoka. Muwulire. Basebo ne bannyabo bannamateeka bagamba nabo kennyini bakwatibwa mu ngeri emenya amateeka. Ebitongole birwanirizi by'eddembe layisinsi zaggibwawo. Kooti ezaaliwadde ziwuliriza emisango zaggalwa. Emisango gijjudde abantu tebawulirizibwa. Abakwata bakwata bongera abantu mu makomera. Amakomera gajjudde n'okwebaka tewali. Abantu battibwa tewali agambwako. Tewaliwo step yonna kwegamba ekoleddwa. Amateeka gakyusibwa mu palamenti nti ate abantu bagende mu barracks gye babawoleza. Bintu bingi nnyo ebikoleddwa. Eggwanga lyonna kati likaaba. Bannamateeka babuuza tugenda kukolera tutya mu mbeera ng'eggwanga lyawambibwa bannamagye. Batandika ne beeterawo ekkooti kuba kati we are moving towards. Naye conference eno gye yaggweredde nga bannamateeka bagamba kubanga bwe baleese abawo obujulizi Nina Akankunda yazze n'agamba nti ye bwesimbawo mu kalulu kye yalaba teyali agadde mwana muto yenna kugenda mu kalulu. Statement ezo abaluganda Law Society bagamba temukubiriza abantu kuva mu bululu kubanga bwe babuvaamu kyennyini bali kye baagala oba okibawadde kubanga baayagala batiisa abantu mutye kati bo bafuge ebbanga nakyogamba eyatta abantu yali agendera kutiisatiisa abantu bateekawo n'embeera abantu baleme kgenda kulonda ne babatiisa tujja batta era Museveni yabitandika omusirikale omu abeera n'amasasi 12 ojja kufa muzeeyi. Ekiseera kituuka Katonda nga asazeewo omuntu ne bwatiisatiisa abantu n'akola atya Gaddafi ebiki ne mutabani we yasembyeyo. Abantu batuuka munnange ne bakoowa okubanyigiriza ekiva mu ebyo kyekyo nga bwe mubiraba mu nsi endala. Uganda is no exception. Ne bwe banaatutiisatiisa otutta n'anaakutta naye era ajja kufa, ebyo temubitya. Basebo ne bannyabo njagala okubategeeza nti ebigambo bino nga tubyogera we acknowledge that abasajja batemu, ekyo nakyo tukimanyi naye tekikumalangamu amaanyi okulowooza nti olw'okuba batemu kakati tubaleke they go on a shooting spree bagende rampage, they start shooting everyone. Gwegenda bakusibe gwenda bakole pati era bakole yes bajja kutusiba wava muno wadda mulala oba muntegedde. Ebigambo ebino nabyo kansooke mbibazanyire byabalamu mu bumpimpi ate nkomewo malirize programu eno. Postmortems, when you report a death at police, they always take these bodies for postmortem. That didn't happen. So that is the kind of election that we had, and those are some of the ugly things that happened that they did not want the public to see and to know.
That is why we were in a blackout. We as lawyers, what is expected of us? I have always sounded this again and again, but I will not tire. Our silence is very loud as the lawyers. The society and these people that are being oppressed expect us to come and stand for them. What have we done? We have shunned away from this. You heard the VP said some of the lawyers are afraid of coming on board to handle such matters. They may think they are right, but they are not. Because even if you keep quiet, they will, anything that is supposed to come for us after all of us getting done will come for you. You're like a cockroach that asked the boss to spray the mosquitoes. When the mosquitoes were sprayed, the cockroach also died as well. So please, the lawyers, that is a part of our work in society. We are supposed to come up and help the oppressed, no matter the race, no matter the gender, no matter the political party. I still call upon all of us, the civic leaders, society leaders, the religious leaders. Some are vocal, others are quiet. Recently you saw what happened to one of the priests who was still in the cells. So that is a sign that even if you keep quiet, they will come for you. And what happens if you kept quiet when others were being taken? Now it is your turn. Who is going to talk for you? We really need to come up with solutions, and radical solutions, because this is RNB. It stands for radical solutions. We just don't want to be radical for the sake of it, but we have tried all the other modus operandi that we were trained since P1, and they have failed. We have held discussions. Those people come out and deny discussions. We have held these discussions. Documentary proof is there. But what happens? Nothing. We need to wake up. We have issues with the institutions. The government is using the legal institutions and all the institutions to oppress the society. They will get someone, after torturing them or after doing whatever they need to do them, they bring them and dump them at police. Now they are using police to front whatever they want. Police will bring this person, prepare the file, take it to the DPP. The DPP at this level is expected to determine whether there is evidence to forward the file or not, or seek for further investigations. Unfortunately, our brothers and sisters in the DPP have forsaken that duty. In most of the cases, what do? It is just a pipeline from the torture chambers, police, DPP to court. What does court do? When these people are taken to court, that is where we last expect to get assistance. But what do courts do? All reasons are given by our sisters and brothers in the DPP, and courts always welcome such issues. Sijui, I'm not ready to respond. Sijui, it is already late, I cannot proceed. Sijui, I need to look into the IDs and letters to confirm. This is a mockery. So our outcry goes to the judiciary. We have not lost hope in you. We still have hope in you, and we believe you can change. Judicial officers and the judiciary and the judiciary administration should come upon its officers and warn them on what they are supposed to do. Corruption is also another disease that is killing the systems.
you will find that most of, even during this election time, most of the people that are still in cells, they don't have Chintu Chidogo, they don't have money. Those that have money are not there, they're already out. So who is going to help those people? It is us, the lawyers. We have how are we lawyers going to practice within the military rule? That is what is making everyone afraid. That is what is making the lawyers hide wherever they are. But please, we have to fight for this. We have to fight for this. You see, military officers now, because lawyers always go for them personally, they come masked. You cannot identify them. As I am winding up, I still call upon the lawyers. Okay. Kakati kantwaleyo eddakiika ntono nnyo nga ntegeeza Chief Justice ekibeera ku social media. Tolina nga Chief Justice capacity esobola tubuulira kiki tukola ku social media, ffe tukikola. Engeri y'emu omulimu ogugwo gye gukulemye teweeyingiza ate mbya social media, bino byaffe muzeeyi bireke. Kola ogugwo ogutereeze ofune akatuuti w'osobola okuyimirira tukulabireko nti gwe mu buyigirize bwo obuyivu ne resources zonna z'olina ez'omuntu omuyi w'omusolo osobodde okubaako by'okyusa. Ife abakola ku social media nga tolina kye waakyusiza musigaddamuzi bintu kutereera, tolina w'osobola, tetulina we tukulabirako nga kyakulabirako. Era nga nkakasa nga sirimba Oweekitiibwa Chief Justice totandikanga lutalo. Omanyi waliwo olugero lw'abaddugavu lugamba nti bw'oba olina ekiwalaata ate tokanyuga mayinja. Bw'obanga ku mutwe olinako ekiwalaata nga tekumera nviiri, totandika kanyuga mayinja, kubanga bajja kukuba ejjinja bwe litakubongola lijja kukwasa ekiwanga, kuba ejjinja lituukira direct ku mutwe. Njagala okutegeeza Chief Justice Flavian Zeija ofaananira ddala ekiwalaata. Togezaako okutakula entalo z'amayinja wano ku social media, abantu bajja kukwasa omutwe. Kola bukozi mirimo, kubanga ffe wali akoze obulungi we tulaga. Tugamba nti weewaawo naali ku lwaffe, naye ekifuba kyoleese n'ekibuli awo tojja kumalako muzeeyi. Muzeeyi okuzaalibwa kumu n'okufa kumu. Ffe ku mbeera Uganda abantu gye batuyisizaamu ekyokufa kiringa kirabo kati. Omuntu bw'akutta abanga akuwadde ekirabo. Newankubadde abagenda tebadda n'emagombe teri yali atubulidde kiriyo, naye ekyokutta omuntu ku mbeera ey'e Uganda it has become normal. So omuntu asobola keera ku makya n'attaka abantu ne balimu okulya ekyeggulu balya n'endongo bakuba. Wennyini n'abantwala okunziika gye bantwala okunziika ne ku keesi yange batuulako waggulu ne bagenda nga balya ku mbizi nyaawo bayitawo ne bafuna obuti erukaya bafunayo ne bayitawo gonja ne bagala tutwala mulamu naye tunaatuuka njala abasigala balya. Kaakati ne wootiisatiisa abantu amateeka ago gakola galina twagala tukulabireko nga bwe twalabira ku mukyala Jennifer Musisi bwe yatereza ekibuga Kampala wakati w'okumutiisatiisa kati gwe Jennifer ekibuga ky'abasiraamu tojja kulwanyisa basiraamu, naye yalwanyisa bukyafu n'alwanyisa kalooli n'ateekawo amateeka n'abatembeeyi yali ajja bajjawo ne bodaboda yali streamlininze n'ebimuli yali abisimbye ne be yasibira okulinnya ebimuli yabasiba, naye baakitegeera nti ekibuga kyali kikyuse. Museveni engeri gy'atayagala bantu basinga ba kikaakye, bw'otaba wa kikaakye oba bw'oba toli omu ku b'olulyo lwe. Kasita otereza ng'agamba kati ono bamwagadde nnyo kamugobe, yamugoba bubi nnyo. Omukazi oyo n'asirika ne yeetambulira n'ava nawo, simanyi najjali, simanyi oba ali bulungi. Kakati kutegeezaako Chief Justice saawa eno yalondeddwa, Justice Chief avuddeko Winnie Ddolo gewankubadde nga yalina ensobi ze naye bwe yakolanga ensobi yeetondanga. Awo oyo gw'olaba yagenda emmengo ne yeetonda oluvannyuma lw'okwogera ebigambo ebitajjanze ebyali eby'obusosoze. Newankubadde nga kyerabirwa mugambi eyakyogera asobola okukyerabira bwe bakigamba tetukyerabira, naye ate ayina rekodi. Newankubadde yakyogera naye yamala ne yeetonda. Kakati muzeeyi teweereega, muzeeyi teweereega bekya wano ku social media tukuba tukuba
ate bw'otukoowolako oba ogutuwadde mulimu kuba kaakati okuva lweyogedde ekigambo ekyo manyi bangi nnyo abakutya naye abatakutya saako n'abo abatatya kubeerawo ku lwansi yaabwe bakutadde ku lisiti yaabo ensobi ne bw'olikolola bubi Justice Zeija you must get the consequences of your actions. Watuyise mu lutalo tukwetegereza. We are watching you, Chief Justice, the same way you are watching us. I'm telling you, as people at social media, we are watching you. Muzei tetukutya. Tolowooza mutukutya. Let me, once you occupy an office, by the moment you occupy a government office and use taxpayers' money, you must put taxpayers' money to proper use. Sikutuyise intimidation. Bolojja kubatiisa naye aba Uganda Law Society bakutereddewo mu kugwa ebbaluwa mpozi emisango gyesalirewe kanga terina balooya enga bwe mubikola abantu babakukusa ne babayisa eri ne baleeta mu makooti yomwe ne mubasalira process y'okutulugunya omuntu ebeerawo nga n'omusango tegunaba kumukka mu vvi tannaguza. Everyone is innocent until proven guilty, but for you everyone who comes before you is guilty as said. Guilt as said, as the charge sheet say, guilt as charged immediately before even you listen to the person. You take them to prisons. Remember, prisons are full of people. And the Chief Justice in this new year, omwaka gwa mateeka walize n'otubuulira ngeri ki gy'ogenda kendeezaamu bino bye wagambye involving AI. Siggo wayiya AI Zeija. No. Involving AI, that is even a weakness when the government is saying what investments have you done. Naawe oyogera ku byabalala by'ogenda kukozesa, but you must use your brain to be creative okusobola okuyamba bannayuganda mu kifo. Being a Chief Justice, you are not a god. Okubeera saabalamuzi tobeera Katonda. No, olaba n'abantu Katonda yabawa amateeka 10 yagawa Musa ne bagamenya. Gwani okumenya amateeka si kiwagira nti no gamenye kuba waliwo n'ebibonerezo. Nene Mukama Katonda yajja ku nsi n'azaalibwa omukazi najja ku nsi kunaalabe naye bano abantu bempe ebiragiro lwaki babimenya. Yava ku nsi ng'agambye nti birigano ge n'amateeka ge nabateekako mangi. Mbagambye ekiragiro kimu mwagalanenga. Ekiragiro, the supreme order from God when he came on earth and saw how people were suffering, leading to why people were not following his commandments. Katonda yamaliriza agambye timbaweereza ebikere ne mbatta, mbaweereza amataba ne mbamalawo, nze nabatonda naye mbadde simanyi ki kye bayitamu. Ekyamazima abantu balina challenges ku nsi okuva ne nasindika sitaani wano n'agamba siriddamu kuzikiriza nsi eno kugimalawo. Olaba ne Katonda tatugamba nko kugizikiriza, yagamba ne gali amateeka ge nnyini ge nalina abateekako mangi nnyo kati gonna ngafunzizza muteeka limu mwagalanenga ate gwe otuggyako ntalo. Are you God? Nkubuulidde the African wisdom that says the bald-headed men cannot involve themselves in a stone-throwing wrangle or a stone-throwing exchange. Because you're already bold, lwaki oba weekuba amayinja. Ffe boyogera nabo gw'oli mulamuzi, ffe tulina media. Okukuba wiiki emu Flavia Zeija tukira layisi. Ife tetulwaningira ku state resources, tetulwaningira ku state threats, we can gang around you. Hey, tomanyi kye bayita social media gwe no weerijje. Njagala okutegeeza bannansi mwenna nti omuntu atukoledde obulungi tumusiima, atutiisatiisa tumwambala. Twebaza nnyo aba Uganda Law Society okubanga temunyigerwa mu ttooke. Challenges mulina nnyingi naye kasita mweyambula ekibagalo ky'okuba nti nno muli wamu n'abatunyigiriza ffe kye tusinga okwagala. Awo muba mutuwadde entandikwa okwekakasa nti temwatulyamu lukwe. Era mbeebaza abaana abato abasoma amateeka mukimanye nti eno gye mujja abakadde abaliyo baakabuli naye kajja baggwa. Akabuli kajja baggwamu. Mbasiibudde, nja kubalaba ku mulundi omulala. Yenze Kankaka Emmanuel Peter, mweraba.